Okay, gabadde maziga na miranga omugenzi Pastor Yiga Augustine weba kazako elia abizayo weba mutusiza mu kanisa ye eya Revival Christian Church Ekawala at around the hour of 5 a.m. on 31st of October yesterday. Ze Isaac jagala kubatusako ebyafaayo bya Pastor Yiga Abizayo omugenzi kati ebintu byakoledde abantu be Kawala ne Uganda. Gwekyolina okukola, subscribe onto my channel olabenti weyunga kumukutu Isaac TV 256. Both men and women plus young children thronged Kawala to witness the return of the lifeless body of the man who has been a source of joy to them. Era leero ngalumu 1st of November omwezi gwensenene gemazika. Bino byebyafaayo ebya Pastor Yiga Augustine Abizayo omugenzi kati. He was born in 1976 to Elizabeth Kwagala as his mother and Joseph Matovu, who lived in Puma, Bukoma Nsimbi. Ebyokusoma yabivaako ne yetandikirawo business, and at last he emerged as a successful business and pastor leading the Revival Christian Church Kawala. Yiga yali mukozi wewaka nga akola mu maka g'abayimbi. Awo weyatandikira oba weyatandika okuyiga okuwandika ennyimba mu mwaka gwa 1995. He wrote couple of songs for different musicians, some managed by him under Revival Band. Thus Nabi Omukazi, Hassan Ndugwa, Hajat Madina n'abalala. Era before his death yali yawandikira Angela Katatumba omuyimbi oluyimba olumanyikidwa nga This Boy that she has released as her new single mu mwezi guno ogwa November. Omugenzi Pastor Yiga yamanyikibwa nnyo olw'enjigiriza ye and his popular TV show known as Chicholifa Tewera Bide. Mu mwezi gw'okuna April, Yiga was arrested for uttering false information and spreading harmful propaganda on the deadly disease COVID-19. He was granted bail era n'akkiriza omusango gwe yazza. Omugenzi was among the top richest pastors in Uganda with his investments omuli ekanisa, Terefaina n'essomero erya Knowledge Secondary School. After a week of death rumors, Pastor Yiga yalangibwa okubeera omufu on Tuesday 27th October around the hour of 12 a.m. midnight by his son Jengo. Era yafira mu ddwaliro Ensambya mu Kampala gye yali afuna obujjanjabi. It has been me, Isaac. Era ebyo byebyafaayo ebya Pastor Yiga Augustine Abizayo omugenzi kati. Ebisinga waawo, you can subscribe onto my channel Isaac TV 256. I will let you know of everything that will be taking place down at Kawala after his burial. For now, I just wanna say bye and RIP to Pastor Yiga Augustine.